Gwerabe size yo olabe n'omwana yakugamba mukulu gwe tolaba sirika gwe tolaba nti ono mwana muto nga baganja balukole ayayo ndogose ato yitawo wali wezi nabwe ntaddeho wabulo sigenda lwaki okola ebintu bye oyo mwana gwerabe size yo olabe n'omwana yakugamba mukulu gwe tolaba sirika gwe tolaba nti ono mwana muto olidde si ye yatandise ogenda okunnyonnyola mbu nze yaŋŋamba alina emyaka 25 nze yaŋŋamba alina emyaka 23 nze yaŋŋamba alina emyaka 2 mwana wattu nga tebikyakola omusajja amubuuziza ekibuuzo n'empulira nga abakibuuzizza nze yes gwe yagamba nti mukulu oba alina emyaka 2 oba 18 oba 19 naye gwe tolaba nti muto awo neneesikamukko mazima ga Katonda ennaku zinene ogenda n'olaba omwana ng'alinga Pretty Nicole ate ng'olaba mukulu ate munnange agenda okubuulira emyaka ate ng'emyaka mito olina okusooka okulindamu ate kaakati ono ye bamugambye olwedde nze ndi mukulu naye omusajja amubuuza gwe tolaba nga buto yes yakugambye mbu ndi mukulu ye yakugambye naye gwe tolaba gwe tokozesa maaso go kate otukozesa amaaso gaffe ate oyinza ogwa mumbiza Pretty Nicole ng'olaba ng'akuze naye ate ng'omwana muto kati ate ono muto ate omwana yamugamba mukulu kwegamba empewo esukkulumye enkuba etonnya okuva ku makya paka ebuzibira ekiro kyonna enkuba esiiba etonnya engeri gye tuli mu sizoni y'enseenene naye munnange leka ensobi oleme kubeera nga ogigwamu ensonga yakikoledde ka vidiyo nga kaneno walino ku SMX Media n'abalala musobole okubeera nga mulabirako ate baawumudde ate oluba okubumulabira beepikira basajja bafumbo abafumbo tubakomeddewo mwe bakazi mwe bababa mmwe tubakomeddewo kati sooka olabe embi mukulu waffe gyagudde wano ku SMX Media ndasigala nku updates